Esala zona za saba za jazi kwa tebu kwa so. Kuleke sale ya semba yeyo ya gira newe tekona. Ngo jinyenyeza mutwe. Jinyenyeza mutwe. Ule nsonga chichi ya teno osekera nako. Mani ya kola. Jingu uchigumiza nyo. Ya kola. Ngo chicho ito kola. Okola nti etambu denyo negena nekola umulimu go ya ndiko ze. Rakuba. Rakubanga nti. Njabadira. Kama iwa zibwe menabu Luganda watura kukavuton music nzeru ja. Nsonga zibira wonga tutambula na abantu bafe mumbira yonai. Iwatali kusosola mumadini, iwatali kusosola mosize, iwatali kusosola mumawanga. Kwegambi mumbira yonai yona tujigatira muku mkutu kwa fegu. Nukule bantate ulichimutu chigatako mpola nga wajibwa chitambude. So mumbira weti, nchali deko msumba wange, era yomuku basumba bimbara. Kubanzi jia ntambula na abuwa newali. Bamu ita Alex Chitio, basi nga gumanyinga Pastor Muto. Iranga sangi wambitundu bieno gaya. Nzizeko mukanisa ye okumanya embeera ye chichariko okusinzira nti embeera ya mugalunga emjimanyi amakanisa gaggalwa ku myaka gye emito asobodde ati okubeera nga asigala ye kutte kutokola nga ataweereza Katonda we mu mbeera gye yasalawo okubeera nga ate amuweereza. So tugenda kuba nga tunyumya muko naye atayongere okubeera nga tu breaking it down byonna ebitambula side eno. Musumba sanso okula. Nango kusanga sewo. Ogambo otyaliro. Leero sigamba. Ngola ikango omunyamivu kiki? Aneno twafunyemu obuzibuzibu shashi yagenze negwa kuba twali twasimba tenti embuyage yamanyi yaze nesula shachi. Sigamba, chovula basigamba. So wentunulira ekifo kino ekyasemintingibwa eno chachi yo bulijjo mwentera okujja nenzisanga waliwo tenti. Mbade mwe mwazinze ko nzinge. Tenti enkuba yaze yamanyi nnyo chachi n'egisuula, enkuba yaze yamanyi nnyo ne tenti pipe ezimu nnene zamenyese ne ziyimpawira ddala, chachi ezimu zamenyese bambi. Nga era ne tenti iyo mugiraba ne wawa nonawona walishangala yali nenaalaba so nembanga embeera eyo tempisizza bulungi nnyo era sijagala. Naye ng'ekirooto kyange kye ky'okuzimba ekkanisa. Ngejjudde amabaati emabbali yonna yonna ne waggulu era kye nsaba Mukama era nammwe abali eyo kyokka kyokka bambi mbeegayiridde munnyambe mbasaba busabi nfune ekkanisa yange ng'ekkanisa yange efaanana bw'ekyo bambi munnyambe. Lwaki ekirooto olina kyakuzimba kkanisa y'amabaati? Lwaki toyagala kalina oba y'amabulooka at least? Nze ntambulira ku level to level. Natandikira mu katimba kansiri. Yasooka okuba ekkanisa yo? Yesebo. Nenzira mu tenti. Nenzira mu matundubali. Nasoka kudda mu matundubali nenzira mu tenti. Kati nzira ku mabati. We malanga nzimbe ya mabloka. We malanga ngule ettaka. We malanga nzimba ko kalina. So process by process. Yes. Botambulira. Nenga ensonga weziti zibatukako orezo nga tuyani ba sponsors bafe abenjawulo. Kwe kuli sozo properties ono nga agula ebintu ebikozeko ebyomu nyumba restaurants gym saloon properties nga mayumba na mataka nga bichali mumbera nonji asangu wa chileka Kamuli Road ane namba ze simo weziri wansao custom tala kagu and logistic company ono ina kugama antijangu mkole business akusabalize ebintu okubijja e China abilete mu Uganda obu kubijja mu Uganda abitwale China muna kusatu nya tano wedu kwe gamba asangibwa ku total ekizimbe kiranye Jessica mu kibuga wakati oba ku namba ze simu e China ne ye Uganda ngawoza wansawo aziwa and sands boba ku supplying ile ebikozesebwa mu kisenge ebyomulembe olime kusula mu buliri bwesitaza obuliri nga amasuka mabi blanketi nga tetegerekeka mosquito net toyina kwe gamba oyina abaziwa and sands babire nga bakwasa mu nsonga ezifaana kweso basanga ku mukwana ked e namba ze simu weziri wansawo kato akula construction atebo ni bagama nteka tukolele plan ye nyumba ya buli kikache wali ya gadde ku levels zonna zonna yomutindo teba kuteleko ne biodigester oba septic tanker chiite chonna chiwali chiise kabuyonje iyo eriko tetwala space atewunya ya sente entono nnyo tenunwamu ya buwangazi so bano basangibwa na Lukolongo atera ne namba ze simu bazina wansawe za office kosobola kwera nga ate obafunira omukyala Maria Masa omukyala Muyimbi omukyala Mzadde esonga za bana azitegeranya ku YouTube Mariam for Children Facebook Mariam Music.
So ibere ne kuyisize tyanga tujeke kanisa gweno obadde wotya mu mbira nti amakanisa bagaggala. Covid simwangu abadde simwangu wanaye. Naye mukama yampa omukisa mwami power kid yavaye na nyamba ko kuba mu kubanyamba nandetera yemmere nandetera bingi nnyo bambi ya nyamba nnyo ku mbeera ya Covid era nemmere ekyali mu tujikozesa. Ngujeko ebyokulya n'okusoma ndoza wawumula lwembeera nti n'amasomero bagaggala gwe katoyina ebyokusomoza ya mirundi ebiri mu mbeera eno ng'abantu bakyajja mu kanisa osobodde otya okubeerawo ate era n'embeera eno oyinza kugirira eti nga kukigwe ng'omusumba omu ku bato era tubeerawo lwa Katonda tubeerawo lwa kisa kya Mukama kubanga singa si Mukama abasumba abasinga bonna bonna beesiga amalogo beesiga ebiva mu nnyanja ne bagenda ne bakkayo ne bafuna amalogo ne bafuna amasitaani nga bye beesize mbasaasiddeko mono Covid kubanga Covid agenda bakuba mugenda kwavuwala n'amakanisa gagwe mwabadde beesiga ebitali bya Katonda mwabadde beerimbirika mu linnya lya Katonda mbu tuli ba Katonda tuli ba Katonda so nga temuli ba Katonda ekkanisa egenda bakuba nnyo. Ekanisa nga mulimu abantu n'ekanisa omutali bantu gw'ogirabyemu enjawulo nze mbagamba nti Mukama takolera mu bizimbe Mukama akolera buli wamu ne wemba nga nnina akasisira nga waliwo omusumba ayina zikalina nga ttaano ekanisa erina branches nga kkumi nga kanisa ne wemba nga ndi bwentyo naye Mukama abaawo mu kasisira kange n'atabeera mu kalina kubanga tabeera wali kizimbe. So gwe abantu obutabera gwe abantu obutaberawo wano mu services zo gwe toyinange gyokiwulira nti kinenge gye kireseewo enjawulo mu kusabisako dhaninga weebali nedda nze sisaba bantu abajja bonna bonna bensabisa kuba mmanyi nti Mukama baba asobosezza wali ababa batafunye ne wabafunyeyo omu weebaliza Mukama ne esabo toyinza sanga ku kagaali kapakinze naye kaniso sanga kamotokanga kikumi kyekyo twebaliza Mukama kubanga ne mwofunayo omuntu omu nga mwana muto Mukama agenda n'akuyamba kuba waliwo omusumba omu yagenda n'anyumya nti nze nakola kuluseedi ng'eriko abaana bana n'abantu abakulu babiri Mukama takolera wali bizimbe akolera buli wamu naye awo abaana abo basumululwa baabaako ekisa kya Mukama era ne kakati be babuulira enjiri. Kati musumba ku biragiro by'omukulembeze eby'okuggalawo amakanisa ndabye eno kanisa yo kati ate n'enkuba yagyozezza kwegamba yasigadde ekyangaaya gwe tobimenyamu oluusi n'obagamba ku sande mujje kuba eno kanisa yo yeesudde eno nkimanyi n'abamateeka tebamala gajjayo. Eno abamateeka tebamala gajjayo ekyo kituufu naye tulina okugondera ebiragiro by'omukulembeze newankubadde nga tulina okugoberera ebiragiro bye tulina okumugoberera tulina okumukolera buli kimu kyeno tebajja abantu mu mbeera eno gye baggalawo amakanisa tebajja kubanga nze ndaba nga atasabula mu bwange singa omuntu abazze mu mbeera eno ng'azze ku kyakywa n'omusawa nga bw'ali omukolera ki wabazze waneno kukanisa era nsabira omukuumu wabazze bw'omu mba nnyo musabira kuba tolina ngeri gy'onoomugobamu nsabira omu wajja. Kakati musumba kityo era mu mbeera yemu tukumanya oli muyizi pozi wali twakoma oli mu kirasi ya kumeka nali mukyakunene kati singa ndi mukyamukaaga byebyo ebitabo essaawa eno owulira kati oyimiriddewa onaddayo nga baguddewo oba owulira toyagala nakuddamu njagala okuddamu naye bambi nandibadde nsomera wakiriko online naye siina simu neetaaga laputoopu osomero lyamwe basomesa online yes basomesa toba wayiriza na basomesa basindikira ne kamesegi essomero lisangibwa tolyogera gayaza lisangibwa gayaza basomesa online yes kati mu mbeera nga banno basoma gw'okola oti mbeerawo wakiri naye wakiri nsoma ebitabo byange bye nninawo kubanga siina ngeri gye nnaasomamu kubanga abo bonabona abasoma baba balina zi laputoopu baba balina amasimu ag'ebbeeyi ate nange ekizibu kye nnina ekirala essimu entawaanya ey'obuweereza singa nayo gye nnandisomeddeko nga y'amaanyi ate n'okunywa ekyo ne tuba nga twetaaga essimu. Kakati mu mbeera y'emu musumba tulaba nti abato abalala
Boba swade nokuba kyusa kirasi ne bagenda mu ndala ne bagenda mu ndala. Gwe mu mbeera eno nga wasigalira mu kibiina kimu, tosobodde kubeera ng'okyusa. Tekikwetereo embeera egamba nti aa bino sijja bisobola. Aha, era okulo osigala okulo. Ndaba mmwe temuyinza kuba bwe mutyo nga temwasoma. Kuba nze neegomba ekirooto kyange okubeera dokita, era siyinza kulekayo kusoma. N'ekibanga embeera Museveni abasibye ennaku kikumi, ne waba abasibye omwaka gumu, ne we nsigala mu kirasi emirundi etaano nja kusigala nga ndi kusoma. Kubanga ne we mba ndi nkuze nja kunnyonnyola nti batusiba ne nzira emabega. Buli omu akitegeera embeera yaliwo. Bajja baba gitegeera. Kubanga COVID-19 agenda fuuka olugero. Bamunyumyengako kyadde kyaluma abantu ekyo kyattanga abantu kyattanga bangi nange kyanzitira muganda wange kyanzitira kazini wange kino ekirwadde kyetubeeredde wali mu muggalo kituufu abantu webafiiridde nnyo nawe wafiirwa nafiirwa mukulu wange muganda wange bambi nga mwalaba so musumba mu mbeera eno nga obeera ne bato banno kwakati ndaba mu muggalo wano nga temusoma mufunye obudde bungi bo bagamba kyeyo muzannya buzannya oba wabirawo ebyenjawulo byobagamba ng'abato abakuliraanye sina bye mbagamba kubanga nange musanze nsamba mupiira ndowooza mundaba bwe nfaanana mbadde nsamba mupiira kubeera kuzannya buzannya kubeera kuzannya buzannya kubanga ate tewali kyakkola ate obagamba ekyobagulira amasimu buli omu tolinaizo bagamba nti abaaye tubikule bayibuli mu mbeera weekyo Bagano okungana mpozi okusamba akapiira naye bagano okungana kuba ogwo muzannyi just kuzannyazannyamu naye okungana ko bakugaana waliwo weesanga nga mu mbeera muli mu byakuzannya naye n'osanga ng'otandisa okusoma ebyawandiikibwa eri abakuliraanye sikyesanga nga kombu nga nzannya ate netandika okusoma ebyandiikibwa okuzannya kuba kuzannya kuba kuzannya mba mulala n'okusaba mba mulala kati okyuka mu biseera kiwuli obuli otya nti kati nkyuse okukyuka mpulira nga tugeze nga emergency nga waliwo omuntu azze omusabira awo we mmala omusabira mba nkyuse kati mba nnina okulinda okumala eddakiika nga asatu ekyoba pasita kiveekawo ndyoke ngenda okuzannya so kati omusumba kankikubuze ng'omwana ewaka wano kiki ky'owulidde nga kikunyigiriza mu mbeera eno gye tubaddemu wamu ffenna ebadde tugatta ng'abannayuganda oba ensi yonna mu kye tuyitamu kyempulidde nga kinyigiriza lumu nasulako enjala nge wakati wali wadde ettondo ly'emmere wali wadde nga ku bigundi bye nnengedde ebisikosiko tekuli ffene simanyi kuli nnyamiti oli wa kibuga ffe nga twawalampa emiti yakityo Alex yamanyi naye pasita Muto tamanyi nti olwo kityo yali alina ovaayo akiikirire pasita Muto afuna ekyekulya yasobola kubanga obudde wa pasita Muto buba bulala n'obwakityo buba bulala kati kityo tayinza yingirira bwa pasita Muto ate naye pasita Muto tasobola yingirira bwakityo kati ekintu ekyo ekiro ekyo ekyalimu enjala wakola otya era kikyo kijjukirako paka leero ekyo ekiro sirikyerabira kubanga neebaka nga siina kyendidde nga siina nakyenywedde wadde kashaayi nanywa mazzi ekitegeeza tosiiba musumba mpulira ennaku z'okusiiba mu basumba n'abalokole sinti buli kanaku lwakusiiba nsiiba naye sinti nsiiba mande na lwakutaano buli mande na lwakutaano mba nsiibye badde manyi gwe aba asiibye tosobanyigirizibwa lwa just kiro kimu nga tolidde kyanyigiriza lwakubanga abalala kati nga woolaba abaana abato tulina abaana abato ekyo kyekyo kyasinga okunyigiriza kubanga bangi nnyo benalumirirwako abatasiibanga nako tobanno ababeere waka kubanga tulina n'abaana betukuuma okay so wetuddako emabega wali nsembayo okulaba awo nga tugenda mu kalulu omukulembezeewo gwe wasabira ennyo ku Kyaddondo East mu bwobubaka bwa Paliament Bobi Wine ayingira akalulu awo ng'amba nti bannaye Abannayuganda musabe naye tebijja bba byangu nabagamba nti musabe kubanga ho tebyali bye byangu tebyali byangu naye mukama Bayibuli egamba Dawudi bamufukako amafuta nga wa myaka nga muto
Mukama namfuka kama futa naye yamala emyaka 10 ngatani nafuka mukulembeze naye yamala nafuka ekintu tuina kirinda mu kiseera obudde bujja nga gunyona lebo chagulani afuse president wa Uganda kiseera kijja kubanga manyi yafukibwa kama futa So mumbere eno yokusaba sala nogamba nti omulaba mbana wangula sala yaitawo na mukama chimbalaba mbana wangula Naye ate tomanya nga mukama aina ekiseera kye nga yakindagirawo nti ajja wangula nga akindaga nti Bobi afukiddwako amafuta agafuuka pulezidenti naye amafuta ago geetaaga okukakkanira n'agalinda okumala ebbanga ne Bobi nkugamba kanya kugaba ngera wagaba mpozi waliko ne ku mazaalibwa gwe nga tokuza mazaalibwa Nakuza mazali wano mugo kuna nga nina miaka 11. Wakuza mazali wano kuchachi? Hee, mwezi ogwo kuna ne Joseph Ngoma yaliwo. Eka piripiti, yatuwayo kusente. Batu yamba. Okay. Chachi bichibi yecheta aga chacho kuongere okutumuka. Ebyuma byondabo ina wa setting emizindalo nebivuga. Ebyuma byetu ina na chachi yetaaga. Okujja ku ttaka ly'ekika etwalibwa mu kitundu nga sisula nayo. Ngebereyo? Nga sisula nayo. Aso twetaaga okugula ettaka mulirabe lye erituliranye etugenda okugula eryo. Miliyoni 6 oba kati luli 7. Ani yagaye bei yali. Balira muzali byanji nnyo naye omusajja tayagala tunda oleta miliyoni 8 agamba lwenda. Obimanyira wa musumba. Nze nabimanya nga abantu balamuza ate nange nalira muzaako. Era kyovula bali kuse. Mumanyi ga mukama tewali kitasoboka. Tewali olira muza wali oyina womeka. Nali nawe mitwalo nga 10 lwe lwali mu nsawo. Nusu rukumi nolamuze ettaka lyabe. Kiki nga weyita ki? Neyita mwana wa mukama. Nga we batta Yesu. Kuba yeyita I'm a son of God. Ne bagamba oyo ayina okufa. Yetuma atyo mwana wa Kabaka wa Katonda. Oyo gwe tusinza yetuma atyo mwana we. Omanyi oli omuntu nti teyeepankikako. Yetuma atyo mwana we. Akomererwe. Nangu weba tiweba joko gena nchi. Yetu matiambu aja guleri etaka nga. Taina wade chikumi nga ya suze na anjala jo. Yetu matia nchi aja digula. Oyago weba kuchara. So wotu na uyi ingire etaka ya bendi. Jadi ingira ndi gule. Kula mani gamu kama maninti jemulia ya msoro dingu. Lida. Jadi gula. Nsumba chiti wawe ya gadi. Na inga mina katunda iba likukula mburi. Mdoza wano wenyini. Muzikirize musumba chiti osoke mba kwa sababu yuko kuchigambo. Mpola. Kwa katuli mkanisa, atuli mbusumba bweno. Then masa utugina kwa katuba wa namba ye. Ne namba nange jiso kwa ngo connectinga na ange. Tulabenga ate ensonga ye okuzao ekanisa. Atentize mbu ya goru azituwala tezidanga waguru. Ekanisa nga wajidaba katichituti chokache chiri waguru nebiyo mebivu gebya wawele za mkanisa. So, abandwaisi mku mchigambo mpola nga sina kuta. Tweyanza nyo buli omu okutuuliriza nsaba bambi tweombeke tusabe mu kaseera kano. Katonda w'ekisa nsabira abantu baneno mukama. Nga woyogera mu kitabo kye eky'amateeka 18:18 kye munaasibanga ku nsi ne muggulu kirisibibwa. Mukama kye munaasumululanga ku nsi ne muggulu kirisumululwa. Mukama taata wa buli omu omukisa gwe Yesu. Wa buli omu omukisa mukama taata ali ku televizioni eno. Mukama taata leka ekisa kyo mukama kibe wamu naye. Leka mukama obuyinza bwe kitange busaasira na buli muntu yenna yenna. Leka busaasira na buli muntu yenna yenna akwetaaga mukama. Kitange na buli mukama yayanira mukama taata okufuna byetaaga. Nsabira abo bonna mukama taata abateesa mukama taata okutuwa mukama. Ayi kitaffe obuyambi mukama taata okuzzaawo ekkanisa yo. Okuzzaawo entebe y'ebigere ebyo. Kitange mukama taata. Kitange baseeko omukisa gwo mukama kabakuwa bakabaka. Baseeko ekisa kyo ne be banoonya birabike. Ne be bayayaanira birabike. Kulwa ekisa kyo mukama mwensabidde. Webale mukama. Webale Yesu.
Amina, kati nsaba osabire ku bantu bana abenjawulo benkumenyera bosabira. Njagala osabire ku bannyinaffe ne baganda baffe abagenda mu nsi z'obuwala bokola. Basabire. Shafu omulokozi nkwebaza ku lw'abaana abali mu nsi z'obuwala bwa abawala n'abalenzi abali eyo Mukama Taata bagenda okukola kitange bagenda okukola Mukama Taata ku lw'obuwaavu Mukama obuli mu nsi kitange baasalawo bave ku 5,000 bagende mu 9,000 Mukama Taata bagende bakole sente kitange bagaggawale naye Mukama Taata ate mukola sente kufuusa okubonaabona Mukama baseeko ekisa kyo Mukama bawone okubonaabona baseeko Mukama Taata omukono gw'amaanyi baseeko obuyinza bwa Mukama mpita amaanyi gwa Mukama Taata okugenda basinkana mpite ekisa kyo kitange kigende kibayambe kigende kibasumulule Mukama kitange mmanyi nti osobola bayamba Mukama Taata n'obawonya ennaku yonna yonna Mukama Taata abadde gwe batasasula leka asasulwe ku lw'ekisa kyo kitange mwensabidde Mukama amina. Mu mbeera y'emu njagalira tusabireyoko ku bato banno mu mbeera eno gye babadde waka nga tebasoma era bazabire ne bazadde baabwe bafune ssente badde soma. Kitange nsabira buli mwana yenayenna Mukama nkusaba kitange gwe yawumba obwongo genda mu bwongo bwa buli mwana kitange obuzze buto Mukama obuyimuse Mukama Taata buddemu bukole buddemu bubeere sharp bubeeddemu bulinde Mukama Taata we baddamu okusoma Mukama Taata leka obwongo bwabwe Mukama Taata bubeeka ekisa kyo Mukama leka bubeeka omuyinza bwe kitange kubanga gwe buyinza wa buli kantu konna konna gwe Katonda w'ekisa gwe Katonda asumulula sumulula buli mwana ina kitange munsabidde Mukama simulula Mukama n'abazadde baabwe bafune sente basifune school fees ne bannamawulire bonna bonna baseeko omukono gw'amaanyi aba UBC n'amatelevisioni amalala mangi nnyo Mukama baseeko omukisa gwo Mukama baseeko ekisa kyo kitange bakole Mukama buli muntu yenayenna Mukama ababbi nabo bawe omukisa kitange leka bafune sente bakole Mukama obaseeko n'omukono gw'amaanyi kitange webali Mukama. Lwaki osabidde ababbi bongere okubba? Nedda, mbasabidde bafune ssente balekerawo okubba. Omubbi? Lwaki tosoose musabira afune omukise? Amuwa omuwangazi alabe ku beyabba ng'ate beyongerako bweyongezi. Kati waba agenze okubba eyo ne bamwokyerayo olwo omukisa gunaamuyambira waakola bizinensi endala? Abanze musabira omukisa afuneyo omulimu nga gwakkola akole n'emikono gy'atuuye anaagaggawale. Naye ng'asoose kubba? Mokuba kulekerawo naye asooka bbe wababba asobole okukola omulimu omulala tomanya watuukira ku nze nanziba ajja kubba mugwera njagala afune omulimu omulala nga tasoose kubba balala asooka agufune akole agaggawale oba munne ayinza okubira kibbabaana n'akubbira awo ne tukunoonya ate bunoonyi ekisoboka kale musumba buulira abantu ennamba y'essimu ogina musumba ogina mutwe buulira abantu engeri gye basobola okutuukirira osobola n'okuwa online service okuwa online service kikyo nkyetaaga naye lwakuba essimu etutawaanya essimu etutawaanya okuba online service okufuna online service page zetera okukozesa ninaye page gye bayita kityo Alex ninaye page gye bayita Gerard Matovu eya taata era nayo ngikozesa naye data bwe buzibu essimu mbi ezikira oba okwata ekifaananyi tekivaayo yeso ne tuba nga twetaaga essimu ennungi naye gwe endiga zo tezeetaaga nnyo bya intaneti ndowooza ziri wano kumpi wano wewetol waliyo ezeewala nyingi nnyo ewalanga wo obuwanvu kibwe oyogerako oyinza ogamba walanga waliwo abafuluma n'ebweru w'eggwanga nabweru era waliyo n'abali ebuwalabu olinayo endiga zo waziggyawo ezeebuwalabu zatandikira wano ne zigenda ne basabira emikisa ne gigira ne bagenda ne bakola bazze ekimu eky'ekkumi bakizza nsumba nga weesiimye watandika dda n'okunoga ku ssente enzungu natandika ekitiibwa kya Mukama kale soma ennamba yetudduke ennamba eri 0700 52 11 82 mu Luganda 0752 52 11 82
atano mubiri, kumi nemu, chinana mubiri. Eya mama, eri 0754106629. 0754106629. Kumi, nkaga mumu kaga. Abiri mumu enda. So the numbers we bakufunira. Munte kateke yokula nga mukuza ekanisa yo musumba kitio Alex obago manyinga pastor Muto msaji we byafayo nti akuvayo mamula wakusin esala zo naza sabaza jazz kwate bukwaso kuleke sale yasemba yeyo yeyagira ne gira ne wete kona ngo jinyenyeza mutwe Nyenyeza mutwe Rinsonga chichi ate no sekera nako Yesonga sija jogira Kumanyi sala yakola Manyi yakola Wajingo chigumiza nyo Yakola Gochicho itokola Okola nti etambudde nnyo negenda nekola omulimu gwe yandikoze Lwakuba Lwakubanga nti njabaddira Tujabaddira Musumba kitya Alex akiriza nti bisala jaza saba ekola abatugobya mu program ya fe yagwa twali mu byakulonda nga tugenda kubwa president nasaba inagwe yasabira awangule bwe mugambye nti teyakola muwulidde kyangambye sayite tujja genda yo lwala nenga tusizidde gayaza wano ekyaki bagiyitaani erinnya eno ku Google kweri kyaki bagiyita Godzebo Google teriyo naye waliyo pasta Muto ku Google koko oligwe lwaki kyaki teriiko kyaki erinnya lye lyasooka then kyaki teddako naye nga binabina tuli muteekateeka ezibikola Kale, tetugenda kubanga tusoka wano naye ng'ennamba ze muzifunye bulungi nnyo z'abasomedde. Ebisinga ku ebyo ng'olina kyagala okulaba nga onnebuzaako nange ojayita ku WhatsApp eri wansawo mpolampola mu nteekateeka wetu tulabe ate ki kye tusobola okubanga tukwatirako musumba kityo Alex oba Pastor Muto okulaba nti ekkanisa eneddawo kubanga wenjogerera tuli mu kkanisa mwennyini naye toyawula kkanisa na kibangirize eri kirala olw'embeera weto much as ekkanisa esigala kkanisa ne bwaba tewali kizimbe eno ekkanisa y'omusumba Pastor Muto so tugenda kubanga tukoma wano nsaba Katonda bankuumire ate pa program yaffe naddako nze lujja eno ye Capital Music.